بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته nino yipalo FM chikumu musanvu katonyeze mwenda kula aliyo muntu wabulijjo banange mwebale okusiiba naye n'ekikulu ennyo ekirala mwebale kutwagala tusanyuka nnyo mukwano naddala abatukubira ku busimu ne muga nti musawo singa yayogedde kino bweti nange yandibadde nga nange ekyo nkyogera kale kitegeeza nti tutambulira wamu n'olwekyo tubeebaza nnyo nti mwebale nnyo mwebalere ddala barakallahu fiikum. Profesa Omar Bagampadde yasanyuse nnyo oyawulirako ekigambo nti waliwo omu yaweebwa n'ekirabo olw'okwambala obulungi n'aweebwayo obubonero bwenaga nti smartness yetaagisa nnyo ku buli kintu kyonna kale bwebale nnyo mwenna okutambulira awamu naffe. Nsiitaano y'omumanyi kakongolyo 2026 mu studios eza Pal tulina ne Ssaabasiitaanya Imam Ahmad Sulaiman Kyeyune ate tulina na recordinga buli kimu kyonna omumbejja Ssebo Frida Mazzi tulina ye Abdulhamid Kizito Misenzalanda gemanya gange bakadde baffe abalungi abatuusaako ensiitaano y'omumanyi 2026 be balungi ennyo aba anti-porridge banange anti-porridge ndowooza abamunyweddeko muyinza okujulirira ne mujulira nti mbutuufu ye waba agenze onywa ekikopo kimu mbutu n'owulira nga naawe ddala obukadde ng'owulira otubugumu otwo n'owulira nga yonna n'omusaayi kutambula bulungi kale obusiibulukukirako tugenda kujulira ye nno mmwe ate abamunywa ku ddaako mu buntu oba okoze kyamaanyi nnyo tebulina side effect tebulumya njala buwoomu bulina ekimu ekiriisa ate nno waliwo nno buno obwanguwa oteeka jasi ku mazzi gookya n'onywa bayita staple ng'oteekako obuteesinga onywa balina nno ate na buno bakoledde abaana abaana bannalubiri abasiiwuufu abatalina apatayiti bannafu tebagejja bali awo ate nga anti-porridge bamukolera ddala mu bintu ebyaffe ebyawano mu mata ensujju kasooli matooke ne mu bibala ebirala basangibwa Wandege ya Bombo Road awo nga ku Abi Clinic kale mugendeeyo musobole okufuna anti-porridge kambawo essimu abeetaaga omungi musobole okubeera nga mubakwira ate nno basobola nomubaleeta awo wennyini wooli essimu eri 0705 10 8 3 oba 0780 0 13 552 nga bali wamu n'aba Prestige Majanisi agirwe basiiga ku migaati alimu 2 moni genda mu supermarket ekuli okumpi oba edduuka erikuli okumpi mufuna abasobozi mugende mu Chapa General Enterprises wali mu Kikuubo opposite na Musa Kedia wenyini Haji Rashid Senyonga abeererawo ddala era bw'aba taliiwo Haji Yasini abeerawo kati gwe mukwano abakola keeke emigaati mweyambisa akeekereza kinene nnyo ate nga amagoba ofuna mangi abagenda okwanjulwa Prestige Margarine abagenda okukyalira ku bakadde mbyalo mugende Prestige Margarine omuzadde amanye nti omwana teyamusala genda ku ne Prestige Margarine omuzadde naye ateekeko ku mugaati alye ku mugaati muntu agambe nti ono moni bread ndowooza kamweyongere mulindire ddala omigaati nga 5 Prestige Margarine ng'era bali wamu n'aba Simba Automotives bano nno aba Simba bakutuusaako pikipiki empya tukutuku zonna babirina tractor no pikipiki erinnya olusozi n'olowooza nti eri Kaserengeto kati zonna bazirina Vespas buli kika kya pikipiki bakirina balina ez'empaka didi omuntu n'ogivuga naawe butuufu oba ogenze ku kyalo bamanya nti ono ye yayitawo kale ne baba bakuwola sente omuntu ayinza n'okuwola sente nga nti ojazizza manyi n'entambula gy'otambula nayo naye matalinga kinene kati beba Simba Automotives basangibwa wano nno Kamwokya Mawanda Road opposite ne City Oil awo nyini webali kale genda kuleyo piki batuktuk oba tractor oba Vespa ate nno mukwano bakkiriza ekibanja mpola kyekirungi kyabwe kati genda otandika okuteekayo sente mpolampola ofune naawe entambula mu kaseera kano nja kusookera ewa Mumbejja tubuulire baani abagenda okubeera nga basiitaanyizibwa
omuwendo ndaba nga gweyongeddeko yanaababuulira lwaki era tusooka naki n'ogaddamu okubayitira mu mateeka togamba nti bagamba nyo olwokuba bazze bayitamu kubanga singa byali bimanyikiddwa singa tetwaziina naye kati omuntu azadde ku makiro noyaziina noddamu yoyaziina kyokusobola okujjukiza kale okujjukiza kweyamba nnyo omukkiriza akazindaalo ssebo kaakano. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Musibye mutya bawuliza bakikumu musama tunyuze mu Pal FM kolya mutwa bulijjo ali ku www.palfmuganda.com tukwagala nnyo nyonyini ddala ate ali ku Pal FM Islamic channel bw'oba otuuseyo subscribinga likinga osharingireko ne banno nabo babeere nga nabo bafuna okuyiga akoona aboyize mu nsitano y'ekiro ky'olunaku olwaleero. Tulina bataano Sheyi nga bwagambye yeewunyize namba nga yeeyongeddeko anti tunaatera okutuuka wetunyumirwa wetunanyumirwa tumanyanyaani ku finals ensitano. Tulina bataano naye nga twagalako basatu. Tubaali tubeeranga na bana nga twagalako babiri kati tulina bataano twagalako basatu. Kwabo kuliko Jamala Musa okuva ku Madina Islamic na Matovrani okuva e Buziga. Tulina Masiko Kinana okuva e Kawanda, Abdul Hamid Mukeba okuva ku Bilali Bwayise ne Kisame Yunus okuva e Mutongo. Bali bataano twagalako basatu. Qur'an obubonero butaano obubonero 10 busigadde buli 10 bw'ojja okutubuulira amanyago gy'osinzidde otubira ne wogenda okusoma mu Qur'an. Emyetooloolera giri ebiri. Ogusooka gwa bibuuzo bibiri obubonero butaano n'ogwokubiri ebibuuzo bibiri obubonero butaano. Singa otuyamba n'otuteerako obukakafu oba n'otuteerako obujulizi ku kibuuzo ofuna obubonero 6 ate obeera obadde olonze ofuna obubonero 3. Keka kutanda n'olonda ekibuuzo ne kikulema okuddamu n'okigwa osalwako obubonero 2. Essimu zo zavuddeko dda nkimanyi kuba ekyo kibagambiddewo nga tunayingira studios nsuubira okuba baaziggyeko towanika mukono nga tebannagamba ani amulonda ate era tulonda okusinziira ku namba eziba zituddiŋŋanye nga bwe tuze tukiraba nti Jamala Musa aba nga ali mu kyokusooka owookubiri yaba alina okuba nga amulonda walemererwa tuwa owookutaano. Bwekityo tugenda okuba nga tutambula amannya gateekeko ebitiibwa byago bw'oba oyogerako mu bujjuvu bwa ebitiibwa byabwe awo nno oleme kubeera nga ate osalwako obubonero nabonaba okizzeemu obutuufu bwakyo naye ng'ebitiibwa obireseeyo togenda funa wadde akabonero. Obubonero 2 bwe tuwagala oba tobuwezezza newankubadde gw'oba okulembedde banno togenda kugenda ku mutendera guddako. Twatandise quarter finals ekitegeeza nti oba togenda ku semi finals. Webale nnyo webalire ddala ate kasabe ne Imam Ahmed Sulaiman Kyeyune naye ababuuzeeko mukimanye nti mwali mu studios. Bismillahirrahmanirrahim alhamdulillah wa bihi nasta'in wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa ta'ala aterimu emikisa mu nnaku zino zitulina 10 ezisembayo. Tweyanza nnyo tweyanzege katugende butereevu kati mu Qur'an. Namba emu genda ku muzindaalo naye naawe osobola okumanya obuwanvu n'obumpi bwo n'osika omuzindaalo so si kukutunulamu oti waggulu inshallah. Kale namba emu wegerere baasi. Assalamu alaikum warahmatullahi. Kabamale n'okutejamu omutereeze kubanga njagala eddoboozi libeere nga lituuka bulungi nnyo buli muntu yenna yenna atuwuliriza. Sooka omulage omwana muwala waayimirira. Nakutereeze. Laba amaanyi ga Qur'an bakutegekera butegekezi. Kaulan thakira. Naam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh. Amanya pitibwa Nasser Jamala Musa kuva ku Madina Islamic Secondary School Zanji Katereke. Ndi namba emu ngenda kusoma mu sura Al-Hijr. Naam, keda mas. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم
بسم الله الرحمن الرحيم ولقد آتيناك 7 من المثاني والقرآن العظيم لا تمدن عينيك إلى ما متعنا به أزواجا منهم ولا تحزن عليهم واخفض جناحك للمؤمنين. بارك الله فيك. جزاك الله خير. ما شاء الله. نعم. Namba 2 jangu. Kuyogera amannya nijo tujja kusala obubonero. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum assalam. Stress free. Amanya Yunus Kisame nviridde mutungo okunya namba 2 era nga ndi musawo w'abantu. Ngenda kusoma suratul Ahzab. استمر. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يسألك الناس عن الساعة قل إنما علمها عند الله وما يدريك لعل الساعة تكون قريبا. ما شاء الله. بارك الله فيك. بارك الله فيك. Ndamu kusaidia. Aha wote. Bulaja ku microphone epikingira side si one epikingira one. Okay. Amanya n'amatovani ya namba 3 kuva Buziga. Ndaswa kusoma Muswati Maryam wangetani. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا يحيى خذ الكتاب بقوة وآتيناه الحكم صبيا وحنانا من لدنا وزكاة وكان تقيا وبرا بوالديه ولم يكن جبارا عصيا وسلام عليه يوم ولد ويوم يموت ويوم يبعث حيا. بارك الله فيك. وبري الدلة. Amanya Abdulhamid Mukeba namba 4 okuva ku Bilali wa Isa. Ngenda kusoma suratu al-Isra. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا تجعل مع الله إلها آخر. لا تجعل مع الله إلها آخر فتقعد مذموما مخذولا. وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا. إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما. بارك الله فيك. جزاك الله خير. Namba amanya tuna masiko kinara tukuvika wanda namba 5 kale namba 5 nenda kusoma surati Nas. surati Nas kale. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب
الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. ما شاء الله تبارك. barakallahu fik. Tweyanza nnyo, tweyanzeege. Namba 5. Kakati nno tugenze ate ku bibuuzo insha Allah nga nabali bwe bateekateeka okulaba nga omuntu afunye mmeka insha Allah. Ojja kujjaku awo ng'ombuulira namba yo nti ndi namba bwe ziti nze nkutandikeko. Shayi bagambe esookera ddala ansi esooka yeetwalibwa Etwogera ekigambo kimu. ansi esooka yeetwalibwa batutegedde ekibuuzo saba bakuddiremu. Nsaba nkuddiremu kubanga ekyo nkisobola nkirinako obukugu. Okitegedde, yogera ennamba yo. Amannya Nasari Jamala Musa namba 4. Kaakati njagala okubuuza ekibuuzo ekisooka. Endogoyi ey'omu nsiko yerwa? Ddamu nnyo, yogera nnyo. Olwokuba nti ansa oba ng'olina ansa nga yalatereeza kisoboka naye bwe banfutira omuntu waffe wa bulijjo mubuulira ekyoyogera bakuba obubonero naye situbuulidde naye yogera nnyo kati byonna biddemu bumu kubanga puroguramu eno twagala nnyo eri abasoma okusingamu ababisomye. Endogoyi y'omunsiko ye zebra obubonero butaano. Okay. Ani amannya go maama ageerabidde. Nasari Jamala Musa Madina namba 1. Kale maama namba 1 na kino kiwuute. Kale tuweeyo erinnya ly'esswala emu yokka nga omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam yamuyitako n'ensonga lwaki. Salatu subuhi yali mu lutalo. Yogera ng'otudde mu lutalo. Muzindaalo. Salatu subuhi yamuyitako ng'ali mu lutalo. Yogera nnyo oyina bwe Nedda bamulonde. Kisame. Amanya Yunus Kisame namba 2 omusawo w'abantu. Shaghaluna ani salati al-wusta salati al-asr. Eswala yali ya salati al-asr era bali mu lutalo. Olwekatwe. Olwe Khaybar. Nedda. kati ekizibu ky'osanze kwe kubeera nti otandikidde mu mabanja. Ani alonda abawanisa emikono? Nze. Ate nga Kaakati omala akyagala kulonda? Tulina amasiko jangu. Amanya tulina amasiko kina tukubeeka wanda. Ana Ali radiyallahu anhu qala قال رسول الله صلى الله عليه وسلم يوم الخندق شغلونا عن صلاة الوسطى صلاة العصر ملأ الله قبورهم وبيوتهم نارا بجيتا صلاة الوسطى صلاة العصر يميتا ng'ali mu lutalo lwekatwe. nedda n'ensonga ki? Nsonga ki? ensonga njogedde ana Ali radiyallahu anhu qala يوم الخندق Anti oyogere lwala kukimanyi. Tetugenda mumuwa bubonero. Tetugenda mumuwa bubonero. Biri byomubala byogera mu lwala bwebiteekere mu Luganda. Teeka mu Luganda. Agembwa ensonga njogedde ezizidda. yali olutalo bamuyita abalabi bamufula bize eswala ya nagisaala leeti kati n'abasabira edduwa eyo eswala ya asuli yamuyitako nagisaala leeti Bamulonde. Kati ekitegeeza bw'ogamba nti bamulonde tuba tumusalako bubiri. Ani omulala? Mukeba.
nabagambe nti kati eno eddala emuliko gano Assalamu alaikum wa rahmatullahi lisiiwa. Alaikum salam. Abdul Hamid Mukeba namba 4 okuva ku byali bwayise hadith eyo ngeva ku Aliyo bin Abi Talib radiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yawm al-Khandaq ngabini ghazwatu al-Khandaq agama tinno shagaluna ani salati al-wusta salatu al-asr tiyaswa kujisamu budde bwayo mutare ghazwatu al-Khandaq Yode ansa. Tiyasura kusala salatu al-asr budde bwayo mu lutalo lw'e-Khandaq. Oli yabyogedde mu lwala butya. Oli yabyogedde bulungi byonna. Nangamba bugayi nti nebagambye. Yabadde amanyi nti mumanyi Oluwarabu. Nedda bwekyoyogera mu Luwarabu oba nokizzamu. Ate ne bwolusoma byonna nojjamu obunyukuta bubiri nti yali salatu al-asr mu lutalo lw'e-Khandaq oba Ahzab. Olina wadde okula obubonero. Mwenna obudda temuli wala ne ansa naye ng'ogisikayo. Kaakati Oli ekyamumisizza obubonero obutateeka mu Luganda. naye ate kati ate bamusazeeko waliwo okumusalako nga tanaba nakutandika. ekyo kirinomu. Ofunye ki? Bw'ofunye. Mukebe afunye. Mukebe afunye Busatu akyogedde mu Luganda. Kinaana yabadde alina bonna bano bakopina ya Kinaana ansa adde alina ansa ennungi ennyo naye Oluwarabu alina lungi nnyo oba tumutwalisa tujja olina passport naye ndowooza enjogera ebadde emutawaanyamu. Abyogedde mu Luwarabu n'atabiteeka mu Luganda. Kaakati ekyo okiyo kiyise nninda agenda ku muzindaalo. Yunus Kisame namba 2 omusawo w'abantu. Kati nno gwe musawo w'abantu tuweeyo amannya g'abasomi ba Qur'an 2 bokka nga bali ku mutindo gw'ensi yonna. Tulinamu Sheikh Mahir al-Muaykli, tulinamu Abdul Muhsin al-Qasim. Bamuwa obubonero. Agenda kuba mannya fulu so Sudayisi aba tukoze obubonero. Agenda kuba mannya fulu bamuwa obubonero 5. Okay, obwo obufunye musawo. Kakati nabuno busawo nabwo butwale. Imam Malik ne Imam Ahmad ani yasooka? Imam Malik yasooka. Imam Malik ibn Anas bakuwa obubonero 5. Imam Malik rahimahumullah. Imam Ahmad Imam Malik yasooka Ahmad. Kakati naawe nkuwummuzaamu ndikwani? Namba 3 n'amatoburane b'ebiziga. Wangi? Namba 3 n'amatoburane okuva ebiziga. Mama Namatovu, tuwe enjawulo wakati w'empagi n'akakwakulizo. Akakwakulizo tekava mu swala ate empagi okuva wotandikidde ibaada akakwakulizo tekavaawo ate empagi esobola okukyuka nga al-Fatiha bw'ogenda ku ruku togisoma. Akakuzo naye tunakakoze tuwe ekyokulabirako. Akakwakulizo nga okutunula mu kibula. Bakuwa obubonero. Kale obubonero obwo 5 omaze okubufuna. Kale nabuno bubuno bukulinze bwe tugamba ekigambo ndi al-kitaabu wa sunna tuba tutegeeza ki? Tuba tutegeeza okukolera ng'olamuza Qur'ani n'amateeka n'enkola ya Nabbi sallallahu alaihi wasallam. Tereza oba sikyo. Al-kitaabu wa sunna tuba tutegeeza okubanga kitaabu Qur'ani ng'okozesa Qur'ani ng'ojuliza n'embaka obujulizi Nabbi sallallahu alaihi wasallam. Hadithi z'ombaka Nabbi sallallahu alaihi wasallam. Qur'ani hadith. Tuyogera bingi. Ansi badde Qur'an na Nabiki barakallah. Ekyo kibaddewa. Esimu yange. Simu nagidyeko naye erimu alamu. Ne banga teriko ekola alamu. Ine likumbuza power. Ebadde off.
kale badde off osobola ogiteeka wansi badde kusala 10 olina ate bwona ogiteeka ojja kukaaba nnyo okusinga egenda kuddamu envuge kati kitwala osonyiddwa osonyiddwa kati asooka kitwale wabweru kuba ejja kiteeke wabweru kitwale wabweru ekirungi wonna wonna woogiteeka tiwali wajja jjijjawo kati ndi naani Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Abdul Hamidi Mkeba okuva ku Bilali bwayise namba 4 ngakati omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam bwe yali alinnya mimbali yagamba ebigambo bino nti amiina amiina emirundi 3 kale tuwe kiki kyeyali ategeeza tuweeyo kimu bwe yali alinnya mimbali yagamba nti amin emirundi 3 tuweeyo ku kimu kiki kyeyategeerezaako okwogera ekigambo nti amiina kukimu kwebyo Nabi sallallahu alaihi wasallam byayogera yagamba mu hadithi yagamba ati raghimu anfun man adraka abawayhi inda al-kibari kilahuma aw ahaduhuma aw kilahuma falam yadkhul al-janna nti omuntu alaleko okolo oyo asangibwa bazadde we mu bukulu ate nga bakulu n'atakola bulungi gye bali amakulu n'atafuna janna bakuwadde obubonero 6 kale nabuno 6 nabwo kambukwagalize kiki kyomanyi ku sahaba ayitibwa Aus bun Mi'yan sahaba ayitibwa Aus bun Mi'yan yani yali Abu Mahdura mwazini wa Nabii sallallahu alaihi wasallam mwazini wa Nabii sallallahu alaihi wasallam obubonero obutaano omaze okuwewangulira genda ate olindirire mwetololo ogunaddako amanya tulina amasiko 8 okuva Kawanda namba 5 kakati ku namba 5 tubuulire lwaki Allah bw'aba ayogera mu Qur'ani alaga nti bangi ng'ekyokulabirako twakola omuntu lwaki naam Allah yagamba laqad khalaqna al-insana nakwesanna nga yeyogerako kubanga banatafsiri bagamba li'idhami sha'nihi lit'azim olw'ekitiibwa kwegulumiza kwewa kitiibwa kwegulumiza omuno 6 obubonero 5 obubonero 5 aya tesi hadith akati nakino tekuwesa kabonero inakuba aya ne hadithi ebikuwesa nekiri ekitambala kiwebikalo lyekitambala nakyo kikuweesa ekyo tekikuweesa nakyo kirabika wasikira kisikire kakati nakino ekibuuzo kikino kikulinze ani tulina amasiko 8 okuva Kawanda namba kakati omubaka sallallahu alaihi wasallam alina ebintu byakkiriza okutta ekyo mukitte naye lwaki nabbi yagaana okutta ekikere qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam la taqtulu ad-difda'i fa inna fi naqiqataha tasbiha kubanga mukulekana kwakyo okuba kiba kitendereza Allah kubanga eddoboozi lyakyo kutendereza obubonero 6 kubanga eddoboozi lyakyo kutendereza okay kakati naawe kankunyuke ate ngende wa imaamu atubuulire ebigenze bitya mu Qur'ani then oluvannyuma nja babulira ekinaddako Qur'ani bagikoze bulungi bonna bafunye obubonero 10 bonna okujjako Yunusu musawo w'abantu obubonero 8 ne Raniya obubonero 8 abasigadde basikolinze 10 mwebale nnyo Qur'ani mwebale kugiwa ebiseera barakallahu fikum akati ngate omumbejja bwe yeteekateeka okugatta wano omwetolo kuno ogusoose engeri gye musuko walinzeemu nate ne Qur'ani kansooke ntuuseeyo ku bubaka w'abakadde baffe bwe naabumaliriza njagendako ate eri mbyuma ate ne Hudu naye atuweemuko atuwe biki bimugenzeemuko naye nga mukuluse mugoma ensi yonna yonna yatuyamba okulaba nga batulaba nabano betusiitaanye nammwe okututunulako naffe ani ate fesi tubalaba naye mmwe mwebale kututunulako insha Allah kantuse obubaka obw'abakadde baffe abatuteekamu ssente aba akadde kankutte kagenda kiriya program eri oba tugenda kukeerera oyo kalange tumaleyo bino zisuke nziruke
binana bisoma oluvannyuma. Kati mbakulisizaayo mubaka bw'abakadde waffe ate katugende w'omumbejja atubuulire bigenze bitya then tugende ku mwetoololo okusembayo nga buli muntu amanyi wa waatandikira. Okay, nkwebaza gwenayo kumidde okuleera omuntu wa bulijjo naali ku www.palfmuganda.com naali ku Pal FM Islamic Channel tweyanzige tulina basiitanyizibwa bali bataano ekiro ky'olunaku olwaleero nga bali ku quarter finals twagalako basatu okugenda ku semi finals. Tulinako Jamala Musa Nassali okuva ku Madina Islamic, Kisama Yunus okuva e Mutungo, Namatovurani okuva e Buziga, Mukeba Abdul Hamid okuva ku Bilali e Bwayise, ne tulina Masiko Kinana okuva e Kawanda. Bwe batyo bwe bakoze. Jamala Musa Nassali okuva ku Madina Islamic mu Qur'an obubonero 10, ebibuuzo 2 atuuseeko kimu n'obubonero 5 n'abeera nga akoze obubonero 15. Kisame Yunusu okuva e Mutungo mu Qur'an obubonero 8, ebibuuzo 2 yabituuse n'obubonero 5 n'alondayo kimu n'akigwa, abadde akoze obubonero 18 n'asalwako 2 n'abeera nga asigaza obubonero 16. Namatovurani okuva e Buziga mu Qur'an obubonero 8, ebibuuzo 2 yabituuse n'obubonero 5 n'abeera nga akoze obubonero 18. Mukeba Abdul Hamid okuva ku Bilali e Bwayise mu Qur'an obubonero 10, ebibuuzo 2 yabituuse ng'ekimu obubonero 6, ekimu obubonero 5, alina kye yalonze n'afunamu obubonero 3 n'abeera ng'omugatta alina obubonero 24. Tulina Masiko Kinana okuva e Kawanda mu Qur'an obubonero 10, ebibuuzo 2 yabituuse, ekimu obubonero 5, ekimu obubonero 6, abadde akozeho obubonero 21 n'asalwako obubonero 2 oluvannyuma lw'okulonda ekibuuzo ne kimulema n'abeera nga asigaza obubonero 19. Jamala Musa Nassali okuva ku Madina Islamic obubonero 15, Kisame Yunus okuva e Mutungo obubonero 16, Namatovurani okuva e Buziga obubonero 18, Mukeba Abdul Hamid okuva ku Bilali e Bwayise obubonero 24, ne tulina Masiko Kinana okuva e Kawanda obubonero 19. Tweyanziza nnyo tweyanzeege kati tugenze kakati ku mwetoololo ogusembayo. Namba emu tuuka nkubuuze bye nkubuuza. Onziriramu amannya. Amanya Jamala Musa kuba ku Madina Islamic. Mulaba okusaaga naye alina sawuti mukama mashallah ajjeko baraka. Lwaki waliwo abantu abayitibwa ba ahlul kitab? Lwaki bayitibwa bwe batyo? Ahlul kitab era kankikuddiremu ekigambo ahlul kitab waliwo abantu abo bebategeeza lwaki babayita bwe batyo abo? Ahlul kitab bayahudi n'abanaswara. Ahlul kitab balina Tawrat ne Injil. Ani alonda bagindo? Kisame Yunus Kisame aviridde Mutungo okunya namba 2 omusawo w'abantu. Mungu agamba mu Qur'an qul ya ahla alkitab, ba ahla alkitab mu yagamba omubaka abakoole nga beebo abaweebwa ekitabo Tawrat. Bamusaleko bampa omulala. Musomba genze bakusalako busazi ntuli bwantu nabagambye nti omutenda guno jirikiti bwereta kulinnya ng'olinnya likusuunanguka. Abdul Hamid Mukeba kuva ku Bilali Bwayise n'abanya qul ya ahla alkitabi abaweebwa ekitabo era nga beebo abayahudi n'abanaswara baweebwa ekitabo. Bamusale. Barakallahu Fiki barakallah kubanga era oli kyayogedde kiboyogedde yasoose ne bagambye si kituufu. Kakati oyo tena Masiko. Manya tulina Masiko Kinana okuva e Kawanda. Namba 5 kubanga be basibwamu bannabbi abajja n'ebitabo. Bannabbi baabwe bajja n'ebitabo. Ahlul kitab bannabbi baabwe Nabbi Musa alina ekitabo ne Nabbi Isa alina ekitabo. Kinsonga ki batibwa ahlul kitab bannannyini ekitabo.
ansi ebadde ekigambo kimu nti bannabbi baabwe Allah yabawa ebitabo. Kyekyo. Kakati ani gwendi naye musajja Musa. Naye tetuwulira nnyabo obubonero n'obukola otya? ddamu amannya. Abaganye Wangi? Kale nja kumuddira edda naye ekibuuzo kye mukinterekere nja kumuddira. Abakyala bali mu budde omukyala. Nja kumuddira. Batwe namba 2. Kale kati namba 2 naye afunyeemu essanyu kubanga ebika by'omuntu weteba essanyu ebannako nja kuddira insha Allah. Ndine namba 2 Yunus Kisame. Yunus Kisame. Kale naawe tuwayo ekika mu bika by'engoye ezigenda okwambalwa mu jjana. Tuweeyo ekika mu bika by'engoye ng'ekyo kika kyekigenda okwambalwa abantu abalibeera mu jjana. Engoye eza harir eza silver, Mungu agamba walibasuhum fiha harir. Bamubulira omukaaga. Walibasuhum fiha harir. Zaliri. Engoye zaati. Musawo. Wanjisebo. Abantu abasinga bagaana okulya ezzaka nga bagaa nti tugirya. Naye ate era ng'eba yakuliibwa. Kale baani abakkirizibwa okulya zaka? Tuweeyo 2. Innama sadaqatu lilfuqarai walmasakin walamilina alaiha. Mulimu omwavu n'abagikolamu. Bakubuliro kati gwe nkunyuse ngenda kwani oyo atedde n'okukolola. Bebi wange bambi bebi bebi sirika nja kuddira nja kuwa omukisa nkuddira. Ndowooza ekibuuzo kimukaluubiriza ate nga tumugamba okwongera ku ddoboozi. Ekimukabizza ekibuuzo abadde akimanya ate n'akiyita bbali. Kati awo naga nti kalira kukimbadde mmanyi nga nakyogedde. Ani gwe ndi naye? Namatovu Rania. Kakati lwaki omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam yalagira okutta embwa enzirugavu? Kubanga shaitani etambuliramu yeefulira mu kiko ekyo ekyembwa enzirugavu. Shaitani bweba yekyusa bweba yegidde mu kifaananyi kyambwa yegidde mu kala ya black. Obubonero 5. Obubonero 5 obufunye. Kakati nakino ekisembayo ku bibuuzo byo nakyo kitte. Obusiraamu bwatuziyiza okukozesa ebyombo bya golodi. Yalowooza lwaki? Kubanga kuba kudiibuuda. Batwebaza okudiibuuda obubonero 5. Kakati naawe wummulamu. Ngenze ku Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Amanya Abdul Hamid Mukeba okuva ku Bilali bwayise namba 4. Oli namba 4. Kakati waliwo ebigambo omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam byasembayo ng'alaamira umma oluvannyuma Mungu n'amujjulula. Tuweeyo 2. Tugamba essola bigambo assola wama malakat aymanukum, n'abo abantu betulinako obuyinza. As-sala wama malakat aymanukum. Bakubulira omukaaga. Barakallahu fikum. Naam, kakati nakino ekisembayo gwe namba 4. Waliwo ebintu omubaka sallallahu alaihi wasallam byeyatuziyiza okulya. Olowooza lwaki nabbi yatuziyiza okulya endogoyi? Nabbi sallallahu alaihi wasallam yatuziyiza okulya endogoyi okuba yagamba nti nno fa inna fi lahmiha rijsun, mulimu obukyafu mu nyama y'endogoyi. Obubonero 5. Okay. Barakallahu fika ya imam. Ennyama yayo kyafu eringa pediatrician. Okay. Tuna amasiko 8 tukuviika wanda namba 5. Namba 5. Kakati kiki n'ekibuuzo kyo
kyakumeka abuzeyo bibiri anti obuzaayo bibiri. Ekisooka kigamba lwaki obusiraamu bwaziiza okunywa omwenge? obusiraamu bwaziiza okunywa omwenge kubanga qala allahu taala innama alkhamru, kubanga omwenge ye maama w'amazambi. Kyovunudde kiri nga mpulidde osomye ekirala novunula kirala. Ansa sintuufu. Babulonde. Mujazze nomukolo ndabeyo gumu. Ye yagambye ajja kulonda oba kiba kibe ng'omanyi alumbye. amanya Yunus kisa me namba 2 qala Allahu ta'ala ya ayyuha alladhina amanu innamal khamru wal maisiru wal answabu wal azlamu rijsun min amali shaytan. Rijs omwenge, rijs omuchafu min amali shaytan. Bamulonde. Era bamusaleko. Nyini kibuzo taddamu kulonda. Kati are you okay now? Okimanyi ekyo? Abanisi ndabye. Ekyamazambi ekyomwenge okimanyi? Okay. Ani? Tebamuddira. Assalamu alaikum amanya Nasajja Mala Musa kuva ku Madina nange Isiraamu bwatuziiza okunywa omwenge kwa mulimu kyobola ekitiibwa ky'omuntu okumukakkanya. Bamulonde. Sigwali nanyi kibuzo. Ayagala kironda. Ayagala kironda. Ngenda kumuzindala. Ekibuuzo ekyo mubamu kuba kibuuzibwa nga bali wano yakiddamu bwatyo nga bwenkizimu ne bamuwonya ati nange mbadde nsula okubuuma. Obusiraamu bwaziiza okunywa omwenge okukuma magezi. Ansa bwedda byonna bimwogera ansa eyezi okukuuma magezi gammwe tosigale ng'oli soba. Full stop. Kakati bo bawulirako. Kyolanze mbaga nti ansa ez'ebigambo ebingi kizibu nnyo okuba entuufu. Wano mu nsi ttaano ansa zaawo obubuzo bwaba kyogedde ekigambo kimu biba bisala bibiri. Kakati bw'obanga wakiwulirako nga waliwo nga twakiwa omuntu yayitiramu abo kubeera tukyasobola mumuliza kumuggyako. Kakati nakino kituwe tuwe empagi 2 n'obukwakulizo mu swala. Naam, empagi 2 swala nga Nabbi sallallahu alaihi wasallam agamba omusajja yali asala warka hatta tatma'inna raki'an, namugamba nti wasjud hatta tatma'inna sajidan, kutama paka wotebenkera empagi esooka rukuwa, empagi eyokubiri sujudu mu hadithi eyo. Obukwakulizo istiqbal al-qibla, okutunula mu kibula. Ekirala at-tahara kubanga ina wuzu. Kibula bagirese. Akyogedde kati ekyo wakwogera kimu. Akasooka at-tahara kubanga omuntu muyonjo. Akwakulizaako kubiri ebiseera by'eswala. Bakubonero 5. N'okuwadde obubonero 5. Nga lw'okuba nze nsoma ebibundi bino ne bwabeera examina nga bakkiriza okubeera ng'awaayoko biseera ng'alabye oba enkuba etonnya nnyo babaddewo ebuzibu namba emu gyankuwa ekibuuzo kye kyadde kisembayo. Kale munnamadiina obusiraamu bwatuziiza okuwangaala n'embwa kibi okuggyako mu mbeera 2 osobola okubeera nayo. Wamma tuwe embeera ezo. Wanji? Engwango kirina lwa security. Abayizi. Embeera nga security bayizi? Nedda esooka. Embwa kukuuma abantu ba faamu n'abayizi. Kati ddamu bulungi okyogere. Kakkana tunula ku muzindaalo ntuwulire anti kyobadde otegeeza oba olukuziteeka eno waggulu nzitadde wansi.
Tereza answer. Mbere esooka omuyizi ng'oli muyizi hunter. Mbere okubiri muntu omulunzi. Omulunzi. Bamubonero ne maama bubudde wala bweyo yesitaano kakongoliro nga bwe nabagambe nti era zibano abaana beewuunyira mbatya kubanga ekigambo kugamba nti ogenda kusiitaanyizibwa nze wamma sigendayo si byangu n'olwekyo gwali eyo gwolabanga ebyangu naye naawe oba otuuse wano n'ontunulako olabira awo ng'olaba ansa zibuze n'olwekyo bwe tutyo bwe tugenze kati kamale okutuusako obubaka bw'abakadde baffe insha allah then ate nja kubanga ne bwana Hudo yajja kutuusaayoko obuli eri mu byuma bye tulyoke tukuddire otubuulire bigenze bitya insha allah. abateekamu ssente be balungi ennyo bakwano gwaffe ennyo aba antiporage banono ba antiporage ekirungi nti obungi buno wabukuba essimu ne babukuleetera oba mwanawo yagadde afune ku buugi obw'abaana abatagejja abasiiwuufu abatalina apatayiti abanafu mu mubiri nga nobukoleddwa nno mu mata ensujju kasooli matooke ne mu bibala ebirala waliwo nno omwangu w'ennyo ndadanga nomukusi olukuka nga buyita instapo ng'okwata bukasi mazzi g'okya ng'oteekako nga weenywera ne wotafumba ate waliwo obuwunga bw'obuugi mu bika eby'enjawulo nga buno bwa mugaso nnyo eri obulamu bwo tebulumya njala buwoomu temulina side effect at all. kankuwa masimu eri 0705 10 8 nga babukuleetera oba 0780 13552 obanga oyagadde kwesitula kugenda wano basanga wandege ya Bombo Road nga wakava mu bitaala awo okulyana Abbey Clinic nga bali omune Prestige Majani Sadi omulembe gwasiga ku migati albebirisa tomoni genda mu supermarket ekuli okumpi obedduka eri kuli okumpi okuna abasobozi mugende mu Chapa General Enterprises wali mu kikuubo opposite na Bosa Kaide abanyini Haji Rashid Senyonga swaba atulyawo ddala bakola keke emigati mweyambise akekereza kinene nyate nga amagoba ofuna manji mukadde wo ogenda kumukyalira kugenda na Prestige Majani oyina mukwano gwo senga ojjajjaawo Prestige Majani mulungi nnyo naddala ku bantu abatandika okwegaana emyaka nga bali wamu n'abasimba automotives bano nno bakutuusaako pikipiki ez'omulembe erinnya olusozi n'olowooza nti ekabusi n'olwekyo bw'ate mu bupya bwayo ziwa mpangaazi bw'oyagala kika ki ky'oyagala balina zigenda mu mizannyo didi zigenda mu mpaka byonna byonna babirina ku bbeeyi layisi balina tukutuku trakita Vespa n'ebirala bingi nnyo bye balina ate ng'ekirungi bakkiriza ekibanja mpola tosuba mu kisoogo genda waneka mwocha Mawanda Road opposite City Oil ojja kubanga obalaba Simba Automotives ojja kubanga naawe oganyulwa kinene katuseyo kuna buno obubaka obutonotono then nja kubamba ogulira ekiddako naye nga njagala obategeeza mukwano final z'esitaano y'omumanyi 226 njagala bw'ojjolabe ku mwana wano bwe bamusiitaanya nga mulimu abaseka abanyiize n'abakola bye baagadde onyubye ku Qur'ani ng'omuntu omulabako yes awagira gwewagira kale museki namwe bali basekerera wamma gwe awagira gwewagira jangu nawe owage n'omuntu amanye nti awendi 226 nga nnaku z'omwezi 14 omwezi guno gwennyini gwe tulimu kankubulye n'olunaku lwa 6 ate tokyusa kalenda tugenda kubeera bali ku Sarova Hotel Sarova Hotel eri wano Makerere main gate awo bwotuuka obirabo ng'ogiringirawo gwe nno oba oyagala okwanguwa gwe saali wali waseeka kizza okitegedde awo ku muzikiti ogwewandegiya awo otambuzaawo bigere kati funa tiketi yo mangu kati mukwano tuyinza bambi obutasobola kukuwa tiketi nga tuli ku mulyango oba naffe tujja kuba bize. Ekyokubiri tetwetaaga bantu bangi nnyo kuba tetutadde mu kisaawe mbabuulira twetaaga abantu batono balondemu kakati gwe bw'osuwa omukisa guno okuweereza ssente ku ssimu eno mukwano tonnenya eri 0753 94
63 njiddamu eri 0753 94 10 63 erimanya ga gani tusime erimanya ga tusime nolwekyo oyambwe mukwano ate nawano Wahid Garments banange bamba Wahid Garments basangwano ku Ham Shopping Ground Block A shop number A163 bakuletedde ebyambalo by'Obusiraamu ebiri ku mulembe nga sharia okuva mu mawanga ng'Abawarabu n'omuli Dubai, Turkey, Saudi Arabia n'awalala wangi nnyo. Balina n'amakanzu ag'abakulu n'abato, enkofiira eziri ku mulembe, habaya, sitira, obukaaya mu mabala ag'enjawulo, peti z'abakyala, dresses ennungi okuva Turkey, engoye za office n'otagenda mu office naye ng'oyambadde ekisaati ogw'ekibanja guntaabuukanya. Bano balina ennungi ddala ddala aba Wahid Garments ate ku ssente entono. Basake ku Ham Shopping Ground Block A shop number A163 oba kuba ku ssimu omenye ebisingawo 0751 737 23 njiddamu 0751 737 23 ate nga Nsambya Furniture Center bazze nankuba mpya mu Ramadan eno bannange oluvannyuma lw'okwezi obujja kakati bakutuusaako furniture ow'omulembe mukulu omuntu okukyalira n'atuuka mu ddiiro yo furniture yekka yakulaga kikyoli. Sofa sets mu designs ez'enjawulo bazina, wardrobes, chicken cabinets, ebitanda ebigumu ddala, kabada, coffee sets, ate nga byonna biri babijja mu miti emigumu ddala ate nga ssente zijja mu nsawo yo. Ate nno mukwano ne bwogenda obugezi n'otunulira ekitanda nyoga nti kino nno mukwano kyensiimye, teekako ssente bazikkiriza mpola mpola. Kale funa ennyumba ey'omulembe nga ogiwunda ne furniture ow'omulembe ng'omujja mu Nsambya Furniture Center. Osobola kubakyalirako wali ku workshop yaabwe ne ku showroom yaabwe esangibwa ku luguudo lw'Eggaba ku mukono ogwa kkono nga wakava ku Total Petrol Station, oba yogera butereevu ne manager Kikomeko Abdu essimu ye yiino ate agikwata talinga bagagga balala abazifuula bize wadde tali bize eri 0752 16 77 36 njiddamu eri 0752 16 77 36. Ate nno mu mwezi guno ogwa Ramadan waliwo ekipya jana yino zimba musikiti, zimba masjidi Jamba esangibwa Ekyanja mu Nakawa Division, Kampala District. Nawe Allah jakuzimbira ennyumba mu jjana zimba. Ate mwana watu akoteekayo akatonotono akokola banga akatono kamugaso nnyo kayinza okusisoya minzaaniyo. Tewegayalirira mukadde we yafa bambi muteereyo, sengawo jjajjawo mukwano gwo. Ate ne bwaba nga ali nga mulamu gwe muteereyo ajja kusanga ku akawunti nga kuliko Jamba masjidi. Kale kola bw'oteeka ku Airtel Money kanjikuwa enamba oba oteeka eri 0706 njiddamu 0706 74 60 70 erimanya ga Power of Africa, oba ku M10 mobile money eri 0777 11 79 23 oba 0777 11 79 yo erimanya ga Sozi Muhammad Haruna. Oba osobola okukozesa merchant number ng'onyiga *185*9#. Bwe bakusaba merchant ID teekamu eri 1095075 1095 oba ku Momo Pay ng'onyiga *165*3#. Merchant ID eri 582548 oba 58
25 48 nono Balikisi Spices watuukidde ng'akuga nti mukulu leka kulya bintu bitategeerekera by'ofumba. Abantu ne baga nti ono afumbye eddagala agenda kututta. Bano nno balina ebirungo ebiwoomesa ebyofumba mutuufu nga birungi nnyo ate ng'era bikolanga ddagala. Weekwate Balikisi Spices tojja kwejjusa. Bano balina ebirungo nga mixed spices nga bino birungi nnyo mu kukola emigaati, cakes, daddies, donuts n'amandaazi. Mixed spices ate nno bikuyamba okuziroya byofumba, okubiwa akawoowo ate n'okubikuuma nga tebyonooneka mangu. Balina ne tea masala, pilau masala, muchuzi mix, garam masala, okra sauce, okra tea, beef masala, chicken masala, fish masala n'ebirala bingi ate nga byakakasibwa ekitongole kya UNBS. Basuubuza naawe ayagala akamu tebalina buzibu. Basanga wali ebweyogerere buto emabega wa Naalya SS. Kuba ku ssimu omanye ebisingawo eri 07910439 oba 0786227214. Njagala kugenda kwono atubulire bigenze bitya, naye kizibu nnyo okumala okugamba ate noga nti siibula. Oyinza ate okubeera mu kifo ky'okusiibula n'ogera mu birala. Kambawe eddakiika buli omu katikitiki. Tubire abantu bo basatu bokka oba babiri, namba emu genda ku muzindaalo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh. Manya Sajja Mala Musa kuva ku Madina Islamic nanze ntumirako jjajja wange Yatina Ndawula ne maama wange Sekala Mustafa Madina. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh. Amanya Yunus Kisame omusawo. Ekisooka ntumira ku buli musaaze ow'emitungo kunya ku muzikiti ogwo, nentumirako ku mukulu wange mukyala Rahima nkwagala nnyo n'okusinga ekintu kyonna, nentumira ne ku bazadde bange bonna ne baganda baffe betuva okusiitaana nabo saawa eno, mbaagala nnyo. Webale nnyo, webalire ddala. Baniga kuva Buziga, ntumirako taata wange Mamiga, ntumirako baganda bange bonna ne mwami wange n'abampadde bonna. Omwami wo nti omwogera erinnya Kasirye. Kasirye eggwanga ani we? Kubanga bakasirye bangi. Sirye Elias. Omulala. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh. Amanya Abdul Hamid Mukeba okuva ku Bidali bwayise napanga ya Kawanda wa Bitembe. Okusoka kwa benna enanga bujja basadde balina bya mukusooka inshallah. Ntumirako taata wange Director Salam Junior School ne Salam High School e Kawanda ne mama wange omulungi Kagoya Salima. Nenzaako okwebaza ab'essomero ku Byali bwayise omuli Principal waffe Sheikh Kamoga ne Haji Kaduna BHM ne Abasa bateekamu ensimbi bonna mbatumira n'emikwanja emesoma nabo mu kibiina ne bonna abasaaze ab'okumasiri Nuru wa Bitembe bonna mbatumidde ne Hajati Migaati egamba bangi bennina. Wabarakallahu fiikum. Mwala w'empadiina asanyuse nnyo Migaati alabika kumukolera. Namasiko kinanata okuva e Kawanda, ntumirako bonna bayizi besoma nabo, nentumirako abantu b'ematuga ne bamashefu bansomesa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh. Omumbejja ngenda musaba ebintu bibiri. Ekiti kisooka ababuulire bano bagenze batya, bani betutwala ababiri, bani abasigadde, tutwala basatu, bani abanajja enkya insha Allah nabo obeere nga obategeeza. Nze kangende netegekereddaawo. Assalamu alaikum. Okay, kantuasooke ntwala omukisa guno okwebaza mwena ababaddeko abadde batuwuliriza okuba gye twatandikidde pa kusawa ya kakati, okubanga tufunyeeko abasatu abagenda ate ku semi-finals
ez'ensiitano y'omumanyi 2026. Njagala sooka n'abo abayiseeko oba mbabuulire mu butuufu abasobodde okuba nga bagenda ku ssemi. Tubalina Jamala Musa okuva ku Madina Islamic, Jamala Musa Nasali, Kisame Yunusu okuva e Mutungo, ne tubeerako Namatuvurani okuva e Buziga, Mukeba Abdul Hamid okuva ku Bilal, ne tulina Masiko Kinanata okuva e Kawanda. Omwetoolo gwokubiri we batwe bakoze Jamala Musa Nasali okuva ku Madina Islamic, ebibuuzo 2 yatuuseeko kimu n'alondayo omulundi gumu n'agugwa. Omwetoolo ogwokubiri abadde afunye obubonero 5 n'asalwako 2 n'asigaza 3. Obusatu ne tubongera ku 15 bwe yasoose okufuna n'abeera nga alina obubonero 18. Kisame Yunus okuva e Mutungo, omwetoolo ogwokubiri abadde akoze obubonero 12 n'alonda emirundi 2 n'agwa n'asalwako obubonero 4 omugatte n'abeera nga ku 12 asigazaawo obubonero 8 ne tubugatta ku bwe yasoose okufuna 16 n'abeera nga alina obubonero 24. Namatavurani okuva e Buziga, omwetoolo gwokubiri talonze, ebibuuzo bye byombi yabituuse n'obubonero 5 n'abeera nga akuŋŋaanyizaawo obubonero 10. 10 ne tubugatta ku 18 bwe yasoose okufuna n'abeera nga alina obubonero 28. Mukeba Abdul Hamid okuva ku Bilal e Bwayise, omwetoolo gwokubiri ebibuuzo 2 abituuse, ekimu obubonero 6, ekimu obubonero 5 n'abeera nga akozeho obubonero 11. Yalonze n'agwa n'asalwako obubonero 2 n'abeera nga akozeho obubonero 9. Omwetoolo gwokubiri 9 we tugugasse ku bubonero bwe yabadde asoose okufuna 24 abeera alina obubonero 33. Tulina Masiko Kinanata okuva e Kawanda, omwetoolo gwokubiri ebibuuzo bye 2 yatuuseeko kimu n'alondayo omulundi gumu n'akituuka n'abeera nga akuŋŋaanyizaawo obubonero 7. Omwetoolo gwokubiri 7 ne tugugatta ku bubonero bwe yasoose okufuna 19 n'abeera nga alina obubonero 26. Jamala Musa Nasali okuva ku Madina Islamic obubonero 18. Kisame Yunusu okuva e Mutungo obubonero 24. Namatavurani okuva e Buziga obubonero 28. Mukeba Abdul Hamid okuva ku Bilali e Bwayise obubonero 33. Tulina Masiko Kinanata okuva e Kawanda obubonero 26. Bano be basatu abayiseewo okugenda ku semi finals. Tulinako Mukeba Abdul Hamid okuva ku Bilali e Bwayise obubonero 33. Ne tubeerako ne Namatavurania okuva e Buziga obubonero 28. Ne tulina Masiko Kinanata okuva e Kawanda obubonero 26. Bano betusuubira betugenda okuba nga tusuubira olunaku olw'enkya olw'oku enkya lwakusatu okay. Betusuubire olunaku olw'enkya tujja kuba tubategeeza insha Allah, tujja kuba tubakubira amasimu kuba tulina okuddamu ekigrouping ebibinja bino okumanya ani agenda kukwatagana nani. Kwagaliza okusula obulungi akumata kumira mpeera weeraba.